Webukeredde kumakya nga poliisi n'amagye basindise basajja baayo abawanvu n'abampi ne basalako ekitebe ky'ekibiina ki National Unity Platform ekisangibwa e Makerere Kavule. Lwaki ngenda kubambe kuwa mu bujjuvu. Ate era olunaku olwaleero lwe giweze emyaka ena bukyanga ekibiina ki National Unity Platform akyewandiisa ng'ekibiina ky'ebyobufuzi ekijjudde era ng'olwaleero enteekateeka zonna ngenda kuba mbikuwa. Tusinziira wano buterevu ku mukutu Vicky Exclusive era ne tuba nga tubuutikira eggwanga lyonna n'ebweru waalyo. Simulala akuweereza Bampita Vicky. Of course nkusaba video giweka like esobole okutuuka ku oyo yenna atanaba kubanga afuna updates. Tukugamba nti amawulire we gagwirawo we tugakutuusirizaako ate era tukuwaago gokka agakakasiddwa n'ago agatannaba kubanga gakakasibwa. Tuno nyengeri gye tugawumbawumbamu ne tugakutuusaako mu mbeera etakukangatiisa oba etawaawaaza matuugo. Mbajukizange naku z'omwezi mwenda gugenda kubeera mwezi gwa August. Hotel Serena Hotel egenda kube yuguma hajaruna mu biru wakutukube ndongo n'ebyenda bitwetokote. So tugende tumuwagire tickets zitundibwa era zisangibwa ku H&M ku Papai Sports n'ebifo ebirala bingi osobola okugula tickets za Haji Aruna mu biru. Webukeredde onaku olwaleero ng'ennaku z'omwezi 22 olunaku lubaddwa Mande lwe tukyalimu still omwezi guno ogw'omusanvu. Ekitebe ky'ekibiina ki National Unity Platform ekisangibwa e Makerere Kavule kizindiddwako oba kisaliddwako abasajja abakutte emigemera wala abapoliisi okosaako n'abalimbyambalo ebyamagye era nga ensonga eri emabega wa abasajja bano abali mu uniform za ab'ebyokwerinda ate zinaba kubeera nga zitegeerekeka. Naye olwaleero ekibiina ki National Unity Platform oba NUPU lwe kiwezezza emyaka egijjudde ena bukyanga kiwandiisibwa mu mateeka ng'ekibiina eky'ebyobufuzi ekijjudde era ane mu kalulu aka 2021 kyasobola okuleeta presidential candidate wacho natula ku ballot paper nga teyali mulala okuleka His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu abasinga gwe mumanyinga Bobi Wine. Akalulu katambulira ddala bulungi era results ezavaayo mwenna mwazitegeera mwazimanya bulungi. Giweze emyaka ena gijulidde ddala olwaleero era nga olwaleero tewali muntu n'omu akkirizibwa kufuluma yadde okuyingira mu kitebe ekino eky'e Makerere Kavule. Oyo yenna eyasangiddwa mu kitebe munda taina lukusa oba mukisa mulala gwa kufulumayo. Ate oyo yenna ali ebweru w'ekitebe ki National Unity Platform takkirizibwa kubanga ayingira munda mu kitebe. Wabaddewo olukungaana olw'amawulire olutegekeddwa olunaku olwaleero nga abannakibiina ki National Unity Platform bagenda kwogerako eri abamawulire nga bategeeza eggwanga ebyo oboolyawo bye batuuseeko myaka ena ate nawa gye bavudde na biki bye bayiseemu mu myaka ena nga bawandiisiddwa ng'ekibiina ky'ebyobufuzi ekijjudde. Jjukira nti National Unity Platform yebbulula oba yava mu kisinde ekimanyiddwa nga People Power. Of course n'olunaku olwaleero National Unity Platform bw'ogyogera n'oyogera ekigambo People Power ate wabeerawo nnyo obaolyawo njawulo nnene eyawukanya bino ebibiri. So magye ne poliisi we bituukidde ku kitebe kino nga busaasaana wabaddeyo redda abantu ababadde munda era nga ba organizing a meeting bwe zigenda okuba nga zituula oba olukungaana luno olw'amawulire olutyabwe lugenda okubeera nga lutuula. Jjukira nti mu kitebe muno mulimu mulimu ebintu bingi oba ebifo bingi nga balinawo ko n'ekisenge ekiteesezebwamu ekimanyiddwa nga conference hall. So we wabadde wagenda okubeera ng'oboolyawo watuuzibwawo olukungaana olw'amawulire luno. Jjukira era ekibiina ki National Unity Platform kyali kyawandiikira abakulu abavunaanyizibwa ku kisaawe kya Kololo era ng'ekisaawe kino kya ggwanga era kikkirizibwa okutegeka omukolo gwonna ogw'abantu bonna ab'enkula yonna kasita babanga bannansi ba ggwanga Uganda. Kize nga kitegekebwamu emikolo gya gavumenti mingi, kize nga kitegekebwamu ebivvulu eby'abayimbi bingi era kize nga kitegekebwamu enkuŋŋaana z'abannaddiini nyingi era ng'ekisaawe kino kyekimu asi kyekimu wabula kyekikozesebwa okulayira omukulembeze w'eggwanga singa baba bamaze okuva mu kulonda. So ekibiina ki NUPU
kyali kyateeka okusaba kwaki eri abakulu abaddukanya ekisaawe kino nga baagala okukozesa ku kisaawe ekyo ennaku z'omwezi nga 22 olwaleero wabula okuddibwamu kwabwe okuva mbakulu abo abavunaanyizibwa ku kisaawe kye Kololo babagamba nti ekisaawe tebasobola kubanga bakibawa kukikozesa lwa nsonga waliwo ebigenda mu maaso oba enkyukakyuka z'okukirongoosa ezigenda mu maaso mu nnaku zino ze baakola ki ze baakisabiramu. So ne babanga olwaleero nga ekitebe kinuupu basazeewo batuuze olukuŋŋaana lw'amawulire munda mu kitebe kyabwe era bogereke yeggwanga ekitasobose kubanga kibaawo amakyago olunaku olwo. Tetumanyi gye binaggwera olunaku gye lunaatambulira, but as of now kye nsobola okubanga nkugamba n'ebifaananyi bye nsobola okubanga nkulaga biraga nti ekitebe kizingiddwako oba kizindiddwa abasajja ab'ebyokwerinda abatakyaganya muntu yenna kuyingira, of course n'okubanga ofuluma okuva mu kitebe ng'odda wabweru. Tulindiridde okulaba kiki abannupu kye bagenda okubanga bazzaako. Guno si gwe mulundi gwokka ogusoose okulaba ebyokwerinda nga basalako ekitebe kya National Unity Platform kuviira ddala ng'ekitebe kikyali Kamwokya nga we wali headquarters z'ekitebe, ate mpaka ne Makerere Kavule si gwe gusoose okubanga basalako. Nzijukira n'olunaku lwe baayagala okusooka okugulawo ekitebe kino okukiraga ensi. Of course amagye gajja ne galumba ne police nega deployingibwa okulaba nga gakuuma obutebenkevu, era abaali munda n'abaali wabweru tewali yakkirizibwa kuva waali. Ngaali munda tasobola kufuluma, n'ali ebweru nga tasobola kubanga akola ki ng'ayingira munda munnange. Sembera bwezi zizize nga zibaawo, naye era abakulu okuva mu kibiina ki Nuupu bazze nga bavaayo ne boogera ku nsonga poliisi gy'ebeera ewadde olwaki babeera basazeeko ekitebe kyabwe. Era ne leero tusuubira abakulu okuva mu kibiina ki Nuupu okuvaayo okutuwa ensonga ndoza musawo ezitali za wala. So kati gwena eyekuumira ku Vic Exclusive fe updates tuzikuleetera mu budde bwennyini bwe zigenda maaso n'okubanga zihappeningirawo. Era twongera okukugamba nti ebibeera bitagenze bulungi mu mpereza yaffe ey'amawulire tudda ne tuclarify nga singa wabaawo we twakoze ki we twagenze obukyamu. So leero 22 enkya 23 wabaddeyo oba nakati waliyo okwekalakaasa okw'emirembe okwategekebwa, era nga okwekalakaasa okwo kwali kwekwatagana ku buli bwanguzi obukudde ejjembe mu ggwanga lyatu Uganda. So lwankya I think bwe tubigattagattamu n'olwaleero 22 Nuupu lweweze emyaka 4 enkya 23 abantu lwe bagamba nti lwe bagenda oba eggwanga lye we lyekungidde okugamba nti balumbe ku paalamenti balage obutali bumativu bwabwe eri enguzi efumbekedde mu ggwanga Uganda andowooza. MTN! Hey, tuseko Hajaruna Mbiru live in concert Friday nga mwende Ugas Serena Hotel Kampala! Hajaruna Mbiru huyo! Serena Hotel Rockstar nunga mwenda August Monshoja atumia Hajaruna Mbiru live in concert VIP ya mtualo 15 tukawa jigula kumomo ya mtualo 10 hata meza ya milioni 3 nyiga kamunye enye emu mkaga 5 kamunye nye 20 kadara over downloading ya momo app wakule ticket kusente ntono nga 10 August Colin Hotel Mukono ticket ya shinzo mtualo kumu poa jigula ngo kosa momo jigula 15 VIP mtualo 3 nga 10 August Maria Frey Masaka shinze mtualo 2 poa jigula ngo kosa momo ya mtualo kumu VIP mtualo 5 hata momo mtualo 3 nechitundu bitege kedwa keti events wa uro nebiwa. MTN. Together, we're unstoppable.